Muhammad Mukoza mulunzi wa nkoko z'amagi era ono ye bizinesi eyimirizaawo famire ye okumala emyaka mingi. Olw'omuggalo gavumenti gwe yassaawo, Mukoza amagi gatandika okumudibako olwa hoteri ne bizinesi ezaali zigagula mu bungi okuggalawo. Ono yeesanga ng'alina okutandika okutunda amagi ku bbeeyi ey'enseko. Nga bw'olaba emmoloka eyo bw'efaanana bw'erya full board okulaba nti ngitunda $7.50. Mu bitundu bya Kampala ebisinga obungi tolema kusanga bantu nga bagayimba buyimbi okusobola okufuna abagagula. Obulumi abalunzi b'enkoko bano bwe bayitamu n'omukulembeze w'eggwanga yabumanyaako. The poultry farmers are not selling the eggs. Why? Because the hotels are not working. Ono yabawa amagezi bafune engeri gye bagongerako ku mutindo basobole obutafiirwa. Crack the egg, get the yolk out, process it, get the other part, what they call the white part of the egg, get some products out of it. Museveni newankubadde yayogera ku bamusiga nsimbi okuva e Bungereza, waliwo bannayuganda abalina obusobozi n'obukugu okukola kino. Abantu bangi balina amagi gabatuuliridde ebbeeyi esse, sinakindi abalala tebasobola nagagula yadde ebbeeyi esse. Naye wano ku lweko tugezaako okubalaga nti tusobola okwongerako ku mutindo. Reco Industries, kampuni y'Abannayuganda, era nga bakugu mu kwongera ku mutindo ku bintu ebirimibwa n'ebirundibwa wano mu Uganda, era nga n'amagi bagakolamu obuwunga. Tugajja mu kye tumanyi ng'eggi ne tugazza mu powder. Zino tujja gafuna nga bwe gali kye tujja kuprocessinga ono whole egg. Tetwawudde enjuba wabuzira tukikoze nga whole egg. Yonna nga bw'olitaddemu bw'olijjamu nga powder. Bano batubuulidde engeri amagi gakazibwamu okufuuka obuwunga. Eyo ye cold room yaffe mwe tugajja ne tulyoka tugassa mu buffer tank eyo gye mulaba emabega wange. Kati buffer tank eyo mwe tujja ne tulyoka tussa mu kyuma ekyo ky'olaba tekinologi oyo ow'omuzungu gwe tuyita spread dryer. Spread dryer eyo ye gakyusa okugajja mu foomu eri gye gajiddemu ey'amazzi ne tugazza mu powder. Ng'oggyeko ebirala ebiyinza okuggyibwa mu buwunga bw'amagi, buno era bwa mugaso nnyo era nga bukozesebwa ne mu kukola eddagala. Batubuulidde nti balina obusobozi obukola ttaani 2 ez'obuwunga bw'amagi buli lunaku. Tray ffenna tukimanyi nti erina amagi erina amagi 30, bwe tubalamu mu kiro ez'okuba kiro 1.5. Kati kiro 1.5 eyo bwe tuba tugikyusizza ogizza mu powder tujja kufuna half kilo eyaki eya powder nga bw'olaba wano. Olaba nti eno half kilo eya powder ate olaba nti kala buli kimu kisigala kyekimu. Kyokka bano batubuulidde nti gavumenti tebawangayo yadde buyambi okusobola okutumbula bye bakola ate nga ssente eziwa abagwira. Ennyo ffe twandibadde tugaa nti etuyambe eteekemu amaanyi mu kintu kya Buy Uganda, Build Uganda. Baliko obubaka bawadde abalunzi b'enkoko z'amagi bwe baba nga banaatuukiriza omutindo ogwetaagisa okukola obuwunga bw'amagi. N'omulaga mmere ki gye yandibadde awa ogundi enkoko ze, kika ki, azikuuma atya, nti amagi gano bw'agaleeta nga tugenda gakyusa mu powder ate situfuna buzibu bwonna. Bano batulambuza ekkolero lyabwe nga likola n'ebintu ebirala eby'enjawulo erisangibwa e Nakawa era nga lyabamalako obuwumbi bw'ensimbi eza Uganda 25. Jingo Francis, NTV, Akawungezi.